Get informed and updated on issues around you and the globe as well. KKTV Katikati. Jakusanga nga ono wachogerede ono taliwo tiwagenda kubeera mizindalo tiwagenda kubeera ekintu kyonna kyonna kwegamba akalubeka twaganso kubanga kachuka kyovula abantu abamu batandise okubanga ba withdrawinga nabamu okutandika okukitya kubanga oyagala toyagala kino ekintu kigenda kyetagisamu sente kyolabanga ekyomusaago nti opponent wo togenda competition egenda kubeera ku ma radio egenda kubeera ku ma TV nti olina okuteekawo sente ezikirizisa omuntu oyo okubanga akuwa bwananyini company oba PD oba ani okuwa akadde ajjewo opponent wa abaddewo atekewo gwe okuwawo akadde kikiza mugenda kubeera nga abali mu makanisa ani asinga sente saawa eno MC Meya mwayogera mu Sekanyolya nga y'amaanyi nnyo singa sponsoringa kyokka kakati atetebereza nti si gwa gisimye weka oba giwuliriza oba ey'amaanyi kikiza nti mugenda kubeera competition ani asinga nze sigenda kukwata nga nawe olina kasente katono because government yamaze okukkiriza nti oyagala toyagala olina kweterayo kasente okubanga ogenda maaso n'okufuna airtime kumpewo emirimu egisinga abantu babadde babalonda nti wali omukwano gwange ngambye nti ne betubadde tulonda nga tubalonda ku lwagundi tugaa nti owayi muntu waffe bw'atuuka eri atwerabira kakanyina gwe nategedde era twakitegeddeko nti yafunye akawumbi k'essente naye ne bw'aba atambula mu kaseera kano akawumbi k'essente alina gye yabadde agenda embeera neetatambula bulungi kubanga gye yabadde agenda twagategeddeko oba nagategeddeko gye yabadde alina okubanga agenda balina enzikiriziganya gye bagenze mu maaso n'okutuukako kakati oluvannyuma lw'okubanga batuuse ku nzikiriziganya ate ng'olinaye munene mu ngeri emu bendala bamufumisa akawumbi k'essente ate no ye yabadde alina okubanga gwalina okubanga ate gwabadde alina okuggyako naye n'amuwa miliyoni eziri wakati w'ebitaano awo kakati gye yali yalangirira ntagenda kudda this time round kakati yalabye ekintu kitandise omubuguumirira ayagala adde ng'ate n'olwedde yalangirira dda nti ate sirina kwegamba emmerawo nti abantu bagamba nti kakati bwe tuba twakulonda this time round luli nga twakulonda nga gundi n'otwerabira kakati taffe tukoyo tuzannyazannya katemba kakati ojja kugenda okuwunzika ng'akawumbi kalamba okukkirizisa abantu oyina kabayuwamu ate bawunzike nga n'olusi tebakuwadde nakalulu kitegeeza ki nti luli obadde otuuka ku ground ne weetuukirako n'olimbalimba abantu buli kimu n'okibalimba kakati kana akaseera bwe kutuzze nti ne bw'onojja n'akawumbi k'essente ne bw'onojja n'obuwumbi nga bumeka ekigenda okuditamininga yoyo omuntu yekayika agenda okubaako omukisa ate ng'olwedde n'abantu babadde basobodde okuba nga bakutegeera nakugamba nti kwena akaluka omulundi guno ekirala nti kagenda kulondebwa oba engeri gye kagenda okulondebwamu kagenda kulondebwa bigambo wabula si maaso kakati gwe tukutegeddeko byonna obikoze fine naye kakati tugenda kulonda bigambo si maaso nti tubadde tukulabako luntu nti ayambala bulungi musajja atuukirika musajja abuuza ku bantu musajja amunange bw'aba asaba kalulu kafukamira nti bw'aba asaba kalulu ke amanyi n'ofukamirira abakyala amanyi n'ofukamirira abasajja kakati time round tetugenda kubanga tusobola okulaba togenda kufukamira tolina bogenda kufukamirira olowooze nti ogenda baleta ogenda kuleta that sympathy bagenda munange omuntu otumuwadde akalulu kubanga munange mwetowaze kuba munange aziika kubanga munange ababeera ku mikolo akuba ne munange namukola kino omulundi guno akalulu kagenda kubeera nga ebigambo byoyogera abantu kwe bagenda okuditamininga okubanga basalo bakuwa akalulu oba nedda kakati kyova olaba nti batandise okutankana akalube kakyuseemu omu gwe mmanyi ye n'agamba eri mbadde nyina kwetunda eri babadde tebannantegeera nga nyina kumala kubanjwa nti owaaye yenze Fuledi ayagala okwesimbawo kono gundi ate olwedde nga mbadde nyina ewange eno egindi yolwedde gye mbadde ndi kakati waayo olaba otya nti twakugamba dda tukuwe akasente n'ogaana tikakali bwe boganya okuwa akasente ndowooza okira kintu kizitoyi anti ayi mumpa akasente wakirika nanyambako ate nziriko eno olwedde abantu gye babadde bammanyi kakati wagenza okulya ngadduka misinde akomewo alabike nga ate munnange yeyanjuliraddemu abage nti abange kale just luli waaliwo kensobi naye kakati nakomyewo bantu bange mbakolere kakati buzo bigenda okujja ti abange bw'oba okomyewo mu kaseera kano ebbanga lyonna obadde luddawa olwedde jjukira nti obadde osirise ng'amaanyi gonna ogatadde eri ng'olowooza nti akalulu kagenda kubeera nga bw'obadde okacyanga akawano kakati kakyuseemu this time round 123 FM radio eddoboozi ery'essuubi bino byonna obiwuliriza nga tukoleza tusinzira mu kibuga eky'emubende Bampita Frank Kasirye muzzukulu wa Kyaddondo ensonga bwe zityo bwe zitambula kwegamba akalulu bwe katandise okuba nga abantu kabalalula
katandise okubatagalako ekyo njagala okkiriza ogani katandise okubatagalako abantu lwakantu kano akokuba nti ogenda kasabirako nti n'omuntu abadde ayina ekirowoozo ng'abadde naddala bano abajja obuzi abo bo batandise dde okubanga ekintu batandika okuba nga bakitagalamu completely. Waliwoko n'amawulire nti n'abamu batandise okuba nga bogerezeganya batandise okubatuuza ku ntebe omanyize nabagamba ebintu ebimu era nembibagamba bwewayitewo akaseera mu malani mu nga nti Frank watugamba ekintu okimanyi omusajja bwatudisappointinze bino ebintu byakalulu k'omwaka guno akagenzeemu scientific way eno y'okusabira akalulu ku social media mutabani wange muganda wange kojjango wa boda avugira wano ku stage wano kwayiwe ali ku main street ali ku shero kapipa ali namagogo ku minzaani ebibyo teekayo bitono kubanga ne gobadde osuubira gobadde osibiddeko olukoba kano ke kabadi kokka tekiniki teke eyatukubiddwa n'abamu already nga baguliddwa dda nga bavudde dda mu lingi njagala kino kibeere on record. Njagala kino nfune bulungi eno yetteke yateereddwawo kati kwegamba eno point njagala ogifune bulungi nti eno yetteke yateereddwawo oba ke kabadi oba ke katego akateereddwawo kwojja okujja weesange nti oli omuntu aguliddwa oba aweereddwa akasente n'ava mu kintu naye ne musigala nga temukitegedde najja n'abaga nti bannayinza ekinzije mukana akalulu abalage nti akivuddemu nti anyiigidde gavumenti naye ng'amazima amatuufu enzijjaji enva gyavuddemu mu kalulu yafunye akasente waliwo atakifunye bulungi. Eno yetteke yateereddwawo akakodyo bakatekinika akateereddwawo gwe muganda wange wa boodi oyo akukubye empi oyo akuwalanyiza munno oyo akubogoza noga nti bano balimba ono atuli mu katemba yeno tteke eriwo mu kaseera kano egenda okukuleetera omuntu gw'obadde osibiddeko olukoba gw'obadde otandise n'okuwalana n'omuntu gw'osula naye mu nju olw'okuba tamuwagira egenda okuba eyateereddwawo egenda okumufulumya akalulu mwe musigale nga temumukyaye musigale nga mulowooza nti kyakoze kyekituufu okubanga ajemedde nti ye tagenda kwetaba mu kalulu k'omulundi guno kubanga ka scientific we kubanga kaki naye nga ye omuvangatwa gwe obanga akasente kakafunya akayina mu ngalo gwosigale ng'oli kuwololo era tuganye era bivuddemu ebya scientific we naye nga ye famire ye eri fine abaana be bali bweru basomera bweru buli kimu kitambudde bulungi bizinesi zitambule bulungi mwe musigale ng'olina mpalana ku kyalo ku 07765551023 ne 07555551023 simanyi oba nyina gwe njogedde naye yogerako nange eddoboozi ly'essuubi. Hello hati fama naye webale kuweereza ggwanga bali kuwuliriza mukwano nziseddwa kukyattuba bulongo lw'ennyaga ye taata nsimba seereza wambisibwako beere ng'onfumirako webale kusiima taata ensonga bwe zito bwe ziri waliwo mukwano gwange Sendawula Joseph akwayiwe webale kubanga kwoli kabali aluna agambye kyogere nti ayagala ebyobwerere akola kale webale kubanga kwoli ensonga bweto bweri agamba atya Nixon webale kubanga owuliriza outside zaawo mu kirungi bwe mbaseerabidde meya zetalemu research ekasanda kwendi oli kabaka mu nsonga ezo kale hela wanji mukwano wanji sebo oli musajja waddala tusomesa ensonga zonna ntusiima mukwano we bali kusiima mukwano nze kitata mugwana ndi busweka mukwano ensonga bwe zityo hela ate fem eddoboozi ery'essubi kooli webale okuweereza mwe bali kuwuliriza emusinyawo twagala nnyo bambi mwe bali kunjagala mikwano oyogeddeko ne Stefano 16 Kanyogoga Kanyogoga yes kumukanzira ku mulamwa edda ku mulamwa naye kyembadde nsaba gavumenti eyongezeeyo ng'emyaka ng'ebiri tulyoke tukuba akalulu kale hela my god kino kinoga hello emusingeya wanji taata ono ensalo ngulonadde wanne chance taata akati emusingeya akalulu bakaleke twawula abalenzi mu basajja ekadde muzeeyi tumulage nti tusobola onafu okuwangula akalulu mu bukolyo bwonna bw'abayiseemu kale
naye kino njagala okijje ku nze akalulu k'omwaka guno sandyagadde kakuwalanye muntu yenna. Ekyo kye ŋŋenda okusaba gwe Sseruganda mpuliriza. Akalulu k'omulundi guno sandyagadde kakuwalanye muntu, kubanga ne betulowooza ab'ekitale ennyo bangi nnyo. Katonda bw'aliba ayagadde nkugambye abaakavaayo bokka okulangirira okujja okuvuganya ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Abaakalangirira bali 46, abaakalangirira bali 46. Kitegeeza abantu bangi nnyo abeegwanyiza entebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Ate ng'ajjukira ensonga tennaba kubanga egenda mu maaso oba tetunnaba kusunsulamu. Kitegeeza tunatuuka olunaku lw'okusunsulamu ojja kwekanga abantu bagenze mu 6. Awo nawo waliwo ekibuuzo nagwo omulamwa mungi oba omulamwa munene nnyo. Kiki ekireetedde abantu bano okuvaayo abangi? Kulaga ki? Okwekwata kugujjako gavumenti oba kwe kabiyitirivu nnyo kaliyo kali awo ka tekiniki eziri awo. Naye nga nze kugambye tekiniki gye nasoose okuba nga nnengerera ewala ye yaakana akalulu scientific way ey'okuba nga tugenda kubamu kaakalulu oba nga tugenda kulondamu kaakalulu kano. Nti ne bemulaba bali ku TV bemulaba ne babagamba kino ne kino bangi nnyo olwedde nga bali mu nteeseganya ez'ekyama nga bagenda kuva mu kantu nga gwe munnayuganda mukwano gwange weekaabajoki nga totegedde gwosigale ng'okyali muwagizi we naye nga amazima amatuufu. Eno teke bamaze ogikukuba nga gwe munnayuganda togitegedde nga gwolowooza agivuddemu ku lulwo naye nga amazima agivuddemu ku lw'ebigendererwa bye, ng'abadde anoonya dda engeri gye yeyambula ekintu nga yabula dda, nga buli omu abadde ajja mmuteekako amaaso tiye mukubaka waffe unalebe waffe otuvuddemu tya kakati ng'anoonya dda engeri gye yeyambula ekintu nga kyaganye. Kakati ng'eno scientific way yegenda okubanga ate munange emuleetera era nga mujja mulaba ku TV ku kyalo kyammwe ku rediyo yammwe omuntu oyo yenna abagenti abange nze ekintu nkifuddemu mpaka mwemaleke bakeerondere naye ng'amazima yayisizzawo ko ekyo kyabadde ayagala. Eddoboozi ery'essuubi webale kuwuliriza ye taata wangisebo ziringa eziriwo tamu entalo yes mama ne tata bange badde bawagira oli nga naye bagira ono ndaba obuzibu bw'amaanyi. Obudde bwa leero babutadde ku leediyo obululu ku kyalo tujavaako babiri abakuba ku leediyo pulezidenti azze ku leediyo baku ati olaba kijja kutukaluubirira nnyo bandibulese ne twetetenkanya kale ese gwenadde bwakago. Embeera bweto bweri agamba atya mukwano gwange Baraka promoter Baraka promoter bali kubanga koli ona mikono gyange bali sedizawo ku main street akurubanga road anga ku plan B records baskali bawo mwena abasecholiko amwe bali kubanga kwemuli nategezebwa ko nti munjagala nnyo. Hello omusimira bali kuweza webali kuliza mukwano nsoke emanyoga seka muli bulungi tuli bulungi sebo nkakasanga kituufu kyekyo kati oyo musajja yatudde utimu ku bakalulu kale bali kuweereza se ndowooza z'abawuliriza. Hello wangi taata taata banyonyeza banatudde akalulu ate kukyana abamamekana kuba kuledde akalulu kyamba bagenda kutuba akalulu abo kale akilibete muwula akalulu muzeeyi akaddeye sanye bugabulira bungi endowooza z'abawuliriza ku 0776 55 23 ne 0757 55 23 abali mu kibaati awo mwenna mwe bali kutumbula mwe bali kuwuliriza. Hello wangi mukwano wangi sebo yenze butunzi wano mukajiri bano kirudawa mukwano akati emiti yafuse byabuvuyo era nange bane ndabakuba pulezidenti naye maawe atadde wabadde yagakwesiba kuba pulezidenti
ndowooza abantu bawulire. Thank you for that show. Nze Dr. M4 muyimbi omuto emubende akwendi ntumbudde musajja goli w'amaanyi ontumirangako bambi kale. Dr. M4 bali kwanga kuoli. Hello. Hello. Wanji taata. Webale kuweza kufuna kasirye. Webale kuwuliriza mukwano. Nenze ndaba muzeeyi atidde kuwaayo ntebe eri sipiika Kadaga. Ekirala. Taata. Opposition abawe ssente nga bulijjo bw'abadde akola. Bw'aba agaanye anyule tumukuba akalulu n'enkoona enywe. Kale. Hati fama. Hati wanji sebo. Imbaka samu ngari chati. Mukwano. Ayo mzee yatidde akalulu anoonyeza ng'ekigeze sibira mu ntebe ya Kyagulanyi. Kale. Eddoboozi ery'essubi. Wabale kuwuliriza. Ono mawejje kasanga tindeyaza. Yo taata. Kyembadde ndaba. Mazima gavumenti yasikirize tekyalina kiyinza kwongerako. Wanji? Kwongerako na mwami Museveni. Asobole okuwaayo entebe mu buntu bulamu kubanga yalaba ekyaliwo butogikwatako gikwateko. Kati bwagenda mu maaso n'okunyigiriza ennyimba ekivaamu ajja gireeta omusaayi. Kale. Hati fama asembayo. Halo. Mukwano. Wanji sebo. Onoreba Egambwa. Egambwa yes. Kakati. Ye taata. Muzeeyi yali badde afuna akalulu naye. Mutuwasanze kakati abantu bonna abasinga obungi tebalina mikutu gya byampuliziganya. Abasinga obungi tebalina mikutu gya byampuliziganya weesanga nga ku kyalo kuliko abantu nga bana abalina rediyo oluusi abamu tebalina gikoyesa bagenda kubagabira rediyo. Bagenda kubagabira rediyo. Anti bagenda zibagabira ne kati waba batwala emikutu gya byampuliziganya ng'egyo ogenda kusanga abantu abasinga obungi tebamuwadde kalulu. Ekiyasoose okuba ng'ategeeza ejjadde kyajjidde mu mbeera ya kusoma naye kakati we kijjidde nti ne mu kaseera ke tugendamu akaakalulu kitegeeza bagenda kugabira tolina bw'ogenda kwekwasa mboozi omubaka wange saamuwulidde kubanga rediyo ogenda kubeera nga nayo gavumenti egenda zigaba. Nze Frank Kasirye muzzukulu wa Kyaddondo Mukama Katonda bampe kye musinga okwagala akuume.